akalimu ko kata kagende ku ssayiri ezeeno, nsonga ki biibino? Mukwano gwange, kiki ekigenze maaso wano we tuli? Ssaabasajja Kabaka ye zivuddeko era nga kyabakoze tuli eno kaakati. Mukwano gwange, Dean Lubowa Ssava gamumyuse ku ssayiri ezeeno. Congratulations omukulu Kyagulanyi ebigenda maaso biibino. Nina n'ebya mutabani we Solomon Kampala ate taleese obuzibu, naye mulina aptop wuuno, naye ayina kyagamba. Kabaya alabudde omukulu Kyagulanyi maaso awo. Nina mangi nnyo agasinze ku wano na oliko Evern HBUG dia wange kansenti oli fine subscribing at anaba notification bell jiseeko video zijye gy'oli. Mubudde nga bulijjo katusooke ku likinga video, butereevu mbere nga ntandikirawo. N'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu agraduate nze with a bachelor's degree in law aliko Cavendish University. Wabula ono atuyisizaamu ng'agamba asomedde emyaka 7 oba kimutwalidde emyaka 7 beddu okufuna degree eno, which yatandikira waliko International University of East Africa of nebitatambula bulungi. Ii olw'ensonga ezaatadde ku page ye ne bamuwa amagezi agende ku Cavendish, era nga omwami Lubongoya yamugamba mamunange agezeeko eyo. Eyo nayo omwaka guli yali alina okubeera nga agraduating, n'alemesebwa olw'okubanga yalina lectures z'ataatendinga tu. Iyi ne bamugamba alinde omwaka omulala mulamba, na guno babadde bagezaako okumulemesa. Tewali kiki kye batayiseemu kuviira ddala ku courseworks, kuviira ddala ku attendance mu lecture rooms, kuviira ddala ku byonna byonna. Naye munange bagenze olaba nga byonna alitake. Iyi mbu babadde wabali emabega waakyo, naye nga munange onako olwaliro emisomo agikubye oluko mu mutwe. Congratulations omukulu Kyagulanyi, si byangu. Naddala nze nabagamba nga okwaseeko kasente, naye nga bambi bw'atyo wasobola okubeera nga akola. Wabula waliwo paati gy'akoze n'agamba nti abaana baamujereganga olw'okubeera nga yasoma MDD, baamwongeza nnyo obuvumu okubeera nga munange agenda afune degree eno, era n'agamba asuubira mufune ebyokwogera ebisingako awo. Naye nga ebifaananyi ebirala ebisinze okyamula abantu biibe mukyala Barbie Kyagulanyi. Hey, ng'agamba yabagamba abagamba ono mulalamu naye temuwulira, era nga buno obufaananyi butambudde nnyo ku social media. Ii, nga mukutteko ekyana tukutama. Era nga mubasemye Barbie abaddemu, Don Sherlif abaddemu, Silva Kyagulanyi abaddemu, okwossa omwami Lubongoya n'abaana ba ghetto. Ii, nti munange ekyomukkiririzaamu kimupushingidde eddala embeera y'obwete bwetambudde ku ssayidi ezeeyo. Songa te Haji Ameo Kakoma Haji Alomba Dua lwakusogenda bere nga tezobulambo na dua enamba ya Haji ku screen wedi mukubireko mwebuzeeko walombe dua bibere nga bityabanaffe abanishwe stach banda gy'ogenda ogenda omugole makeup omulungi nawe ayagala onyumamu gy'ogenda omuja bakustyling bulungi nnyo enviiri obere nga munange obeera wa mulembe nnyo enamba ku screen wedi. Songa te bwe nkuvuga nkujjuko eyo ngenda kuzzaako eniwo omukyala Suzan Makula munnange. Okuziika kwagenze maaso, bingi byagenze maaso, naye abantu beemulugunyiza ku security ey'omukulu Pastor Bujingo Omugambo gubadde awantu awo. Era ng'abantu baga oba kuvaliwa bamukuba amasasi, abalala ne bagamba Katonda tewadde tumanyi yasinga. Bannange buli omu ayogera bibyo, wamu ogamba otya mu comment section tuwe endoozayo ku nsonga eno. Bwe nkujjako eyo ngenda kuzzaako wano. Munnange abasawo badde omanyi nti nno amabaluwa gaabwe baagagaanira. Naye nga mukwano beekuumyemu ogutaka, era nga basinzidde ne bategeeza bwe bati baagala amabaluwa gaabwe, emirimu wano tewali, lwaki bagaanira amabaluwa gaabwe? Baabanuka ttini nnyo, tugende. Njagala okubategeeza nti nze essomero lya medical school mwe nasomera, abaasaba okujja okusoma oba dokita baali lukaaga nga nange mwe nali. Abakulu ne batunula mu mpapula zaabwe ne balondako abaana 200, 200 mu 200 ne balondamu abaana 6. Ku baana 6 abaasobola okumalayo emisomo gyabwe mu myaka 5 twali 48. Ekyo kikulaga akasengejja yunivasite keeteekawo. Yunivasite temala galonda bulonzi bantu nejja n'ebasomesa obusawo. Abantu bano babaako ne qualifications ze bayiseemu n'akasengejja ke bayiseemu okujja okusoma ebintu bino bye basoma. N'ensonga endala, tukkirize nti Uganda abantu abasingamu obungi
nebo otunula ku kyalo kyewammwe nze kitange ali myaka 7 naye abe 7 nga kitange mu Uganda yonna tebawera na mitwala 3 ekyo njagala kitule mu bwongo bwaffe nti abantu abato betutulugunya betusindikiriza polisi boli mu kutulugunya bebasinga obungi mu Uganda eno sife twakikola wabula mmwe mwatuzaala nemukola omuwendo guno ogw'abantu bano abatonga bangi kati ate mubasindikiriza nga tebalina waakulaga tetwagala bantu kwetuga tetwagala bantu kwekumako muliro naye tubasaba busabi mukkirize ba medical interns bagende malwaliro bafuna amabaluwa gaabwe e Uganda bwona abate wali mirimo bakama baffe batandise n'otuteekerateekerawo enteekateeka esobola otugaba mawanga amaala ne tufuna emirimu eyo ne tuweerereza eyo amazima amatuufu abamu tetwalidde na kyaggulo kubanga ebitongole ebyali bituweerera bitaso compassion akasente kagwawa kalawo ensi tebaalinga batuwa so n'olw'ensonga eyo tuli mu nsi tunoonya bizimbe kwe tuweereza tunoonya migugu gyakwetikka tusobole okubeerawo y'ensonga eyo we tuyimiridde twagala ffe mabaluwa gaffe tusobola okugenda okunoonya emirimu egyegasa gye twasomerera simanyi yo muntu asoma ne bamumma ebbaluwa ye nga abadde byonna abituukiriza ayise naye nga embeera yo bwetyo bweri ku sayidi ezeyosonga ate bwe nkuzzaako eno munnange waliwo ojjukira eŋŋombe egamba principal tasobya kabaya agamba mukwano agenda kusobya atya wuna asinzidde oyo yomubaka nga Betty Nambooze bakireke amutadde mu nsonga ki wuno kabaya agamba bw'ati katini tubeere nga tweyongere mukwano gwange mugasinzeeko wano bannange agenda sobya atya ati tugende mu polisi batasobya polisi batayonona tagambwako takola ki mugundi mmwe polisi ponna agenda kusobya wagenda osobeza wawani mukulu polisipo tuli mugamba president Museveni nti omaze emyaka mingi lekulira tuyina ababaka nga bali mu kibiinaawo nga bamaze emyaka 11 abalala nga bawezezza 2 onaabagamba nti ekimala kimala tuli mu kibiina ekyo nga mu famire eyo mulimu abantu 3 baagala kwesimbawo Unagamba chairman Nyanzi Bobi Wine nange. Simanyi na kumanya last. Awo nno wekigenda okutabukira awo. Awo wenyini. Kakati ababaka abo benyini. Obeetaaga kituufu. Bakwetaaga. Be babaka abasinga genda ku radio. Ne babuuzibwa ebibuuzo. Wabula eba boogera ebintu ebyo nga babiddamu. Osangayo oli n'agamba, ah, gendako mu America. Gendako egindi. Ebisanja biba bibiri. Yenga ali mukumi mu myaka 11 ali mbisanja 3 kyokka yomu akomaone ekyokuna era yomu yatuuka ku TV n'agamba abavubuka be bakulembeze b'enkya Katonda wange era ye muntu yomu yagenda n'agamba tuyine somero lisomesa bakulembeze ayayayay bagenda kulemberawo nga constituency emu omuntu omwaji mazemu emyaka 40 nkati nange ne ngamba madamu teacher mugabe ku masanyalaze bwe mugaba amasanyalaze mujja kusobola okukontrolinga abo be muwadde amasanyalaze singa akola ensobi mu constituency eyo osobola omujjayo gwe ng'omu osobola omujja kubanga buli omwajulira nti madamu teacher ye yamuleeta naye nammwe kiganye abantu bebamu bwafuluma ku TV ng'avuga President Museveni emyaka mingi kati oba ye bwatuula mu motoka oba alowooza atya ne bannange mmwe hakati mwambadde mulinze nze nzije mmundu ndowooza mbanyumize biri bye mwagala owulira ye kabaya ensonga agirabye bw'atyo nti ne bano abaluddemu wadde ngu abantu bakwagala wadde okoze bulungi wummula tuwe ekizampo ogamba otya genda mu comment section otuwe endowooza yo maaso wali nga sina kutwala wa Ssaabasajja Kabaka ebiriyo nina aptop ate naye ayina byatuwa kanstoke nkwise kwane wa Solomon Kampala munange omwana tu solo waffe
hey, garachi munange girlfriend bia soka bia mbombo bia dala abana bauza sma edit mkwano ye bia dala nza gambi bia dala obutambi buwa munange Solomon Kampala aina girlfriend kakati ondabi domo gambo abana bali mstruggle onari mbakazi this and that era bichi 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 kugambi omugambo gulia wo na yenga munange abana baina ba girlfriends ruachi Solomon tabana girlfriend wa mugambo tia comment section tuwendo oze yo kakati amba gambia yiye vichi vichi vujetu mani babi vichi wakuzo chomwana this and that na inga banangi wa magambia tuwendo oze yo kumsonga eno nkujeko eyo soke nguise kwa wano munangi butu soke wa video junior munangi abana ba musabu the left right center this way that way the other way Mwana ngolvanyi maro musabula musajja watune batu kane kalimu akalimu kanaka apwemu abana kuba jazzy movie ngabatanso oku uninstallinga munange vije chigambe wambu ate apweyo mbu si ye mbu abaji yanga bwe nkuganti mbu abaji kwasaganyane bamuga mukwano wetonde akalimu bali mukubera nga bakali nyamu mukwano gwange munange vije junior nga avayo teyakoze ne party munange vije junior nga avayo nga yetondera bonna bana struggle era na gambo oluvanyuma lw'okutunuulira ebigambo byayogera oba oluvanyuma lw'okulaba engeri gye yabayisamu mu movie emu gye yayogerera alaba nga yeetaaga okwetonda era neyeetonda byonna munange bye yabakosa munange abaana basinga mbalabi ba acceptinze apology ye era nga munange wasinze day n'ayita mikwano gye mbu eno yadde pate kwekulisa bwana bwa nope maswa ito gende wa saba sajia kawake video nenga ni aptopo moinate mazao ainabia tuwete desoko labe pate inogwe tugende dia wange okay barabe akati beba no MC bare alright we love to see that Ntambi mkoze yako Ntambi basa kwa mwe chupa Gini ya mwe satu Kumi Mwagambo cha se Adi Obwana bwa nopu tebuoneka naye nga sina kutwala wa saba sajja munanga te aptop ensonga agirabidde eno ewedda bamuyita ogambo otya ku junior this and the yagambye mukwano taliwo okwogera byo yagala wulira era nga ye ku nsonga ya VJ junior muno agamba kapati kano kensazeko katini nnyo tugende ate wa saba sajja akabaka Fayo mwasudde nyingi ku desk kati ngezaako ziyitaayita muzonalu kwa yongezeko kachingapo kuba mbadde mundese naye tujja kikwasaganya mpola yes naye mukano naika ngenda kuba disappointing ama basinga obunjo kusinzira ku mbadde ndaba comment thread nti mwina kye munsubiramu ate ekitagenda kusoboka kuba but mwina okumanyira nti oyo yenze sogera bimwagala kuulya wabula njogera ebyo byemanyi nti byebiteekeddwa okwogerwa Era sina yantuma ngeja kunga anti message nga to delivery nga ngabo twaji kutuma so mwino okungumira but nga tonna bakumenye kamutima na message yange eno njagalo onzile mwe kibuzo kyange kino kuba kyengendo okusinzira ko kumenya omutima nga mbuza anti why now mukaseera ngo mukulembeze waffe yatugamba nti omulabe waffe ye mwa M7 ngo omulabe waffe akute muganda wafakirewo Feba kabaka bokuba diversion ati ne tutekawo diversion nga muganda feba mukutte ne bamfabricating ake bisango kakati ekintu kye ne tukibika neno diversion nga fetu jirese mukasira ngo mukulembeze waffe awadde speech eyetago kuwa hype feba kabaka bokuba diversion ne tuleta chi diversion ichino ne tujibika nga chi diversion rwalero kye kitambula ku social media wona ku internet wona era yensonga lwaki nakubuziza ekibuuzo ekiganti why now kubanga junior movie eno yagikola mu July mu bantu abamu kuba featuring movie eno beyayogerako Fred Lumbu yeyo mukubo nga bumanyi social media nti bakwogerako ku macho olwegulo information wawa wajifunye dabana bawono bayina olugambo bakutaginga olane wawa tebakwogeddeko naye ngaekintu ekigenda mu maaso kikwata ku bakutaginga paka lwofuna information ye mwakagifuna Lwaki ki diversion kino mukireeta okubika ebintu ebitambula eby'omugaso
Eranze bwe nalabye ebintu bino nenga bana bano tebabanga bali mukali bulijjo kali eri akantu kali abaana bali keboogera akantu ako nempulyanga kimenyemu mu bantu abayogerwako yali Fredi Lumbuye. Fredi Lumbuye mu kumwogerako mu muvye yakwata ka kiripu ako n'akasalamu n'akapostinga ku peji ye. Nze ku lwange kyempita nti yakola enkola ey'ekisajja kikulu bwe kiba nti olwaleero nga bwe kitwalibwa bwe kitwalibwa nti Junior yali agezaako kukakanya abantu kubateeka wansi ye kikwata mu ngeri gye nandiise ekisajja kikulu nti if you are using this against me to put me down kanka postinga ewange nkulage nti tekindya. That was July naje postinga siri mu kwogerera Lumbuye simanyi butya bwe yakitwala omuntu ayizo kitwala nti ye yanyiiga nti oba yakikwata mu mbiri yakisajja kikulu naye ngeri yabiraba ngaze wenyinza obira nti bino omuntu abeerawo n'akusaagirako busaagizi so nti yabiraba nebimusesa naye nabipostinga ewuwe ngaalaba tebirina nnyo kibiyinza mukolako kati simanyi ye ndaba yeji yakirabamu ekintu ekyo but nze ngezaako kuwa versioni zombi nti bw'abanga bwatyo bwe yali akiraba ng'abalala bwekiraba nti kuba kukakkanya muntu wano bo maze okudisarminga omuntu nti obadolooza nti bino binanyiiza kambiteekeko n'ewange yengeri omuntu gyayinza okukwatamu ekintu kati ate bwe kituuka ku ffe abakulira mu society y'ebwayise ey'abakubi b'olwali ebyo bwetubira atuuse kabusesi Junior yali atwogeddeko ffenna naye era bw'obiraba oseka busesi sobola kera nkyaga yanjogeddeko bwati jamuka muno woki toddamu kakajeemu ebyo katuyinza kubinda bamu edi mutwe ye nambe mu ku bantu bitwandira nti olwaleero yandi demand is respect toddamu kumanyira kuba edi mutwa future inze mu sinema ze Junior nyingi nga bulutulaba omusajja ow'omutwe ogutaliiko nviiri ng'alina n'ekirevu oyo aba edi mutwe amwogeddeko buli wamu but edi mutwe tavangayo kucyacyayika okumanya tavangayo kucyacyayika yasalawo n'erinnya lya edi mutwe alyetuume era abantu abasinga akakasa abayina enamba ya edi mutwe temwasevingako sebuufu kubage emannya ge mwateekako edi mutwe yes alo na chambala ni social media handles ze ni yetuma edi mutwe kulaga nti bobo bado chikozesa kunyiza let me disarm yon kulaga nti kino tekindya naye kati nze kinebuuza bino byonna mu bikola bi benefit ngani tubifunamu oba tetubifunamu olutalo lwa July n'ojjanga okalakala n'obusungu bwa July n'obuleeta mu August mwana w'ekintu kino nga kiina akantu kekiwunya kesi tategeera I might start to believe abaana bali aboogera nti abantu bano balimu akantu kali meseji ez'omugaso nezibikibwa nz'omu ku bantu abadivocatinga respect liba comrades but respect njibanja kwabo betuyina nab'enzikiriziganya yemu nti bannanga betuyina enzikiriziganya yemu muwe bafutu soja respect temuboogerako bintu bya kisiru naye siyinza kutandika ku demandinga respect mu bantu betutayina nabo ndowooza yeemu kuba ekyo kye tulina okubasuubiramu okutuprovokinga gwe muwendo gwe batuwa ate nze nganze abalala no bayinza oleebuukana nabo naye nze sireebuukana nabo ngamba situation ejja kuhambulinga bw'obeerawo nga gw'oliwo tumookinga bumookinzi bangi betulabye bakira ku makya omuvubuka mwamulaba yakira ku makya naawomulawoomula omukulembeze naawomula mukyala we naawomula abaana be wali ya munyega kagambo kali eri matu dino tudano kuvuma Bobi Wine owoze banjo obo jadisasula yakera ku machanga government yenu hemu sense yakola apology nga tewali amukasi so nza ababa mumbaleka ne nganti situation eri Uganda kinechi ekimansa nnaku kijja kukuleta kijja kuhambulinga segobagana nabo nze ibine ebintu ebyo ebintu bwe bitu bitera okutambula I go mute ebine mbileka nebita but today olwokuba nti mbadde na message y'okuyisizaamu nkakiddwa okubyogerako naye nga sandi biwadde na budde kawanvu yemu naye nga aptop ye ensonga agiraba bw'ati ogamba otya mu comment section tuwe endowooza yonkuggyeko eyonkuzeeko eno munnange okusookera ddala agavaayo wa Ssaabasajja Kabaka agalaga nti already appointment weri ey'okubeera nga Ssaabasajja Kabaka asisinkana President Museveni mu State House mu Septemba mukwano gwange ono ow'omwaka guno jjukira twalabako abataka abagenda ewa President Museveni ne batuuka n'omusaba ettaka abantu balowooza nti ensonga emu lwaki Kabaka agenda okusinkana President Museveni oboolyawo bamenyemenye ensonga ezo ezanyiza oboolyawo abantu ekyo kyambumbu kiri mu kutambula mukwano gwange naye nga kyombu kikonfamingiddwa nti wakumusisinkana jjukira yasemba musisinkana mu 2020
2021. Njaku dankuwe bisinga unenga era agava yogaraganti ye saba sajana bulikati monyivu eri abataka abakwate kubo nibagenda en Namibia mukwano gwange sibirunji wade na kamunga bwe gambye kunsonga njaku dankuwe ebisinga unenga obade mulabi mulunji wa Ephraim Habi Yuji Kankomeo. Abachala nabami kamba njodide haja meo kakoma alomba duwa hajoge na moja wakisohe namba eri nonti musanvo musanvo tano emu mukaga nonti tano abirimo musanvo boso situka nogenda ewa kiso naluvule obere nga munange oteleza obulamu otambude yonna yonna biganye oyagala kola kumpapula oyagala kuteleza obulamu mungeri chi wekwate Haji Ameo Kakoma akulombere duwa yoka atebebere nga abiterera mukubireko okumanya ebisingawo byembera sekugambye mukwano gwanga.